program Fayiro kumeza tukula msako nyo tukwebaza ogoberere nyo program eno tukwebaza n'okweresa byonna omulino otulo n'ebintu ebirala nowaayo akadde okugoberera program eno ate abatadde tofaali ku program eno tuwongera okubeebaza era tubakubiriza n'abalala bangi okuyamba ku bantu betuba tulaze mu ngeri zonna ezisoboka nze Richard Kayira Ssaalongo era mu luwummula luno twasazeewo twongere okulaga emboozi ez'enjawulo ezikwata ku kisaddaaka baana zongere okuyigiriza abaana wamu abazadde ku nkwata y'abaana n'okwerinda abantu abakyamu olwaleero twagala tuteeke Fayiro empya ku mmeeza nga nayo yeekuusa ku saddaaka abaana era Fayiro eno yaliwo ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi gwali gwa January mwaka 2014 abantu gye baali bajaganyiza okuyingira omwaka 2014 ewa Ssaalongo Abdul Mukiibi gaali maziga abaana be yali aweereza okuwummulira mu kyalo abaana ababiri abalongo omu baamusalako obulago ne bagenda n'omutwe n'ebitundu ebirala mwali omutima kusa ebirala bye baayagala omwana baaleka bamubaaze mu ngeri ey'ensisi Ssaalongo Mukiibi alowooza nti Sezar taata amuzaalira omukyala omu ne bakoddomi be nti be bamu ku baali olukwe luno mukoddomi omu yakwatibwa wabula Sezaala tannakwatibwa era Mukiibi yagamba nti Sezaala ono yandibadde yakwatibwa Sezaala agamba nti omutabani ensonga yazikwata bubi mu kifo ky'okumwegattako bayiga abatemu ate naye yadda mukulumiriza bakoddomi olukaweefube ayiga abatemu n'agwa butaka twagala tutambulire kasooke tulabe ebyaliwo Ssaalongo Mukiibi alowooza nti olukwe lwali luwanvu era bangi mu baalulimu bakyalya butaala engeri omulongo omu gye yaggibwa ku kibanda kya firimu we yali alabira firimu atwalibwe mu nsiko eri mita nga 200 okuva awaka we yali abeera alyoka asaddaakibwe ng'abaawaka tebategedde byonna bikyabobya Ssaalongo Mukiibi omutwe amanya mpitibwa Abdul Mukiibi Ssaalongo nze Ssaalongo yasaddaakibwa omwana ennaku z'omwezi ezaali nga 2013 nyingira 2014 ebyaliwo omwana wange baali bamuyita Kato Tebusweke Kato Tebusweke yasaddaakibwa mu nnaku z'omwezi zembagambi waggulu awo nga asaddaakibwa ekitaaliko kugamba nti nno kyambu oba obujuzi obwamala okuvaayo yasaddaakibwa bakojja omwana nakuemba ebiseera mbadde nkolera nga nkola safaali nkolera mu bitundu Masindi Fort Portro n'ebitundu ebyo ebyeyo ali musajja mutambuze nafuna amawulire nga ennaku z'omwezi 3 we bankubira essimu we baŋŋamba nti essimu ng'eva ku buko nga baŋŋamba nga bantegeeza nti omwana Kato guma naye omwana alabika nti afudde saasooka kutegeera nfa nimbuuza omwana afudde atya ne baŋŋamba nti jangu mungu akugumye jangu mpola mpola ebisinga ojja bikola ki ojja kuba obitegeerera eno essimu nagikubirwa muganda wange omu nga Sezaala wange amaze okuba ku yange nga teriiko oguba gwe naligambye nti taata azaalira omukyala n'akubira then ne bakyusa ne bakubira muganda wange ebiseera bye gwe nali nkola naye kuba gye nali nali wakati wa boda ya Uganda n'eya Congo essimu yali tekwata then ne bakubira muganda wange bamitala zaake mwavu zaake mwavu yange zaake nnyo n'anfuna wanfuna n'antegeeza n'angamba omwana afudde n'esooko gye tulabe embeera era natibatiba essaawa eyo nzijja n'esinkana muganda wange tetukola program ejja olwo ntandika olugendo naye bwe nzijja baŋŋamba ekintu kye tugenda okugamba tugenda kukikkiriza kizibu kyakukkiriza oba kyangu kuba kumukkiriza kibeera kyangu kyakukkiriza watali mukukkiriza kibeera kizibu baŋŋamba nti naye otegedde olumbe obisa omwana omwana asaddaakibwa asaddaakibwa asaddaakibwako omutwe
kyankola bwana kanyira kyankola bubi nnyo era kyampuniikiriza. Nalowooza nti omwana bamusse afiridde waka we namuleka kuba December nnaku z'omwezi ali abiri mu zaali nnaku z'omwezi 2018 bwe watya awo nze neerabiddemu nali mmaze okubajja kusoma baali bamaze okuwummula mbalesa waka nze nenzirayo mirimu gyange nkomawo kati ntuukeyo kwe kumpa amawulire ago. Nze obwongo bwange bwantegeeza nti omwana bamusaddaakidde ku kyalo gye nkola ki gye mbeera oba gye mbadde gye namuleka najja naye mba ntuuka tuba tutuuka eruweero kuba nawerekerwako bannange bangi tuba tutuuka eruweero ne bankubira essimu ne bangamba buuza kati muli ludda wa mayite eri mu ddwaliro mayite eri waka mwamulonze ku kkubo ali ku poliisi ali ludda wa bagezaako okuntegeeza nti aa omwana gwe twogerako omwana jangu dayirekiti eno ejjinja nze jjinja era obwongo tebwanzijira kubanga nti ndowooza baamubbe ne bamutwala wa olwo kiri ekyewaka tekinanzijira ne banga nti ejjinja ne babuuza nze bwe mba nzija jjinja nzija kitundu ki gwe jangu butereevu ewa muzeeyi ewaka ewaabwe wa mukyala we era nakibattiba ne ŋŋenda ne bannange ekiro ekyo ekyasatu mu olumu nasiŋŋananga ddala kituufu omwana asaddaaka kubanga ntuuka ku kibuduudu. Omwana namuleka waka e Kasubi abaana gye babajja mu luwummula babatwale wa jjajjaabwe okuwummula tebasaafuna information yonna saafuna kutegeezebwa kwonna wabula ye omukyala nga maama w'abaana yakimanya era bakkiriziganya nti abaana bagenda waani bagendeko ewa jjajjaabwe wabula ye mukunnyonnyola kuba ebigambo binnyonnyolwa bunnyonnyolwa nti yabagamba ye abaana banaagenda batya nga temutegeezezza kitammwe kuba abaana baali bakulu P6 omwana ono baamusaddaakira wa kitaka mafubira ku nkingizi z'ekibuga Jjinja Faluku Walya jjajja w'abaana naye yatabulwa engeri omwana gye yatwalibwa mu kaseera akatono ako era nattibwa mu ngeri ey'entiisa singa Katonda okufa kuno kuba singa omuntu okufa kwa Kato singa kwali kwogerebwa naye ntegera olunaku olw'omuzukulu wange agenda kufa olw'ensonga nali nnyumya ne maama wano ndi kulya emmere wano naye nga boy nga waliwo ekirimu ngamba nti oba tumutunuleko ne nkyuka era ku benki bwe naserengeta wali wansi ennyumba engo bwe ngikulaga bwe yatuuka mu mulyango era sikitu yeye yali nga ayingira bwati era naakyuka naavuwayo naayambuka nadda wano era sikiri we nali wano yimiridde naatuukaawo naayimirira ne mumbuuza nti ei ototyama atya tijja atyama ndi kwira ekulugudu ntio nzeneza ku mmere yakukulya ne kyayi ne maama wange okuvaawo wano ku dduuka okujja eno ne maama awenaberabirira ndowooza omufunye bulungi awo kati bwe nzirayo ngenda mpulira amawulire ne ntuuka ku dduuka oli kyama nangamba muganda nti abaana bali kubuuza wano kwanza ye baliwa kwanza baida kwira nali ndi awo sabire omudaakika yenyini yongaje ngamuwagula esabuuni ngaakomawo wena waka bwe yakomawo waka saalina birowoozo mubuuza nti munno aliwa kuba nali ntudde eri mu dduuka wa muganda wange mbabega wa kawunta nemanya nti ndowooza muzzukulu wange ono musanji wange ali awo wabweru saakigendera kunyo saateekako nnyo birowoozo kati nakola ki ne bakomawo nakomawo sabiro nga muwadde sabuuni bwe yakomawo eno muwala wange babiri mwennyina mu baana be nazaala ye mwana akyasinza okubeera situkiti ku banne obuvunaanyizibwa ku banne okufa obutuwo bwe ng'akyasoma ng'abulaga nga kimuwaliriza nnyo ng'awaliwadde ali ku ssomero okomawo okuyamba jjajjawe ku mirimu egyawaka n'okumuyamba ku baana oba kontoolinga waka kati bwe yalaba mwennyina nga yakatuuka namubuuza nti omwana aliwa onfuna bulungi namuddamu n'agamba nti Kato alini boyi ati boyi alina n'omwana saadde obwire obwabaana bukozeki obudde bw'abaana buweddeko kati olw'obukambo bwababiri ne kusinziira etteeka eryali waka mu baana n'agamba mwenye namugamba nti omwana niwe ogere naye era yo mangu ono neki ebya boyi tobinkobera ono sobiro n'addayo mutabanji wa n'akomako nali kudduka ntudde nga nabasobirwa jye akaaba
manyi musajja wa bigombe bitundu kali kali ole ficho bigambo ole busungu yakabaki bakabi ne mubuza ndi amzeyi kabichiyo bakukubye ati bendige babili ali kumbi ngali kunombesa ndide no mwana mbwaye mulese ninuma kala nkwe no mwana munone ntiyo omwana omulese ati amba ni mufilimu mule bwe tukoye tulije mufilimu boy yaida yaita omwana bwa mwese omwana yangu bati yangu sobe boy ula ali kundeta kanje ni boy aye ndi kuira wano ati okuva wonze taize kola chi kuira era amba ndi ndi ali chi ni boy koza baba boy na ina ndeme boy omwana tidinge side omwana ndi kuira bwe ntio ti boy tamanyinge sazo omwana ezo kutambula ziwedde ku right amuzaye waka bo wa muyise lwa right amazina amuzza gwe mubadde mudde mu film ensisi yali yamanyi nga Ssaalongo Mukiibi atuuse mafubira we battira omwana we era ensisi eyo yegattibwako obusungu bwe yategeezebwa nti omwana yatwalibwa omuntu gwe yali amanyi obulungi era ng'amuyita kkojja Eriki Luteetwa yali yakazibwako erya boy ye yakwatibwa ku by'okusaddaaka omwana ono wabula baamukuba ne bamutta nga tannalonkoma abo bonna be yali akolaganye nabo abazadde bangi mu mpumula baweereza abaana mu bajjajjaabo wabula ewa Ssaalongo Mukiibi yevuma kimu kya maama w'abaana kuweereza baana ng'ate tamaze kumutegeezaako era abaana bwe baafuna obuzibu Ssaalongo Mukiibi ne maama w'abaana yamunenyezaamu wabula tamulumiriza kwenyigira mu kkobaane lya kutta baana era beyeezingako ba mirundi ebiri bwe kuli Sezaala ne batabani be bayite bakoddomi ba Mukiibi tumale katono tudde tukuse ensonga z'omwana wa Mukiibi eyasaddaakibwa omwana omulongooyi.